Bible yegamba nti Mukama lwere 13 ali musekerera kubanga alaba ng'olunaku lwe lugya. Ono akutunulira obubi, Mukama agenda musekerera. Era musekerera kubanga alaba ng'olunaku lwe lugya. Omubi yeekoba kumutuukirivu era aluma bujiji ng'amusunguwalidde. Obutuukirivu bwo bunyiiza, bulekeraawo ettamiro, waliwo anyiiga. Agamba kati lwaki tanywa? Tebaamugamba ne Yesu yagukoleekaana n'akola ebbaala. Bwe yagukoleekaana, wategeera ebirungo ebyagukola? Ojja osomewo olabe. Baasomba amazzi nga bagayiwa mu gasuwa aganene. Amazzi wota kasita agasuwa gaamala okujjula, n'abagandi kati musene mugabula abantu. Era statement yegamba, he turned the water into wine. It didn't take long at all. There was no process to wait for fermentation. Not at all. Tiwaliwo birindibwa nti ate kati bakole omwenge. Baleeta amazzi ne bagayuwa mu gasuwa aganene. Agasuwa aganene olwamala okujjula, embaga eriko abantu bangi, Mukama ffe n'agamba nti kati musene mubawe. Era bo baanywanga amazzi nga bawulira mwenge, nga bawulira nvinyo, wine. Era Bible tegamba nti ne batootoogana era ne balabikanga abatamidde ne bagwa ebigo, baanyumya bulungi ne bagamba nti hene nvinyo nga nnungi. Basoso okutuwa ebivinyo vinye ebibi. Lwaki ab'emikolo basooka ebintu ebibi ne babigavula ate ne basembyayo ebintu ebirungi? Bonna nga bategeera, bonna nga banyumya era bava ku mbaga nga bagitenda obulungi, tewali yagwa. He turned water into wine. Asobola okukyusa embeera eyo gy'olaba ekaayi n'akuwamu embeera ennungi. Asobola okukyusaamu embeera eyo gy'olaba ey'okubanga weetooloddwa abalabe nga bw'otunulamu bambi be bangi, ye majority, baleekaana nnyo naye tekitegeeza nti bawangudde. Apaana.